Yes, ku PROJOURN media atumatuye akubidwa amasasi nafidawo mu lutalo olubadde lugenda mu maso ateye mwatu omulala Bebe cool agenze nabikola bwe yavuddeyo ate na postinga ekifaananyi ekya munnanopo munnaffe omukulu Sammy Owa Mighty Family ngagezaako okulaga nti yewaddeyo ate contributing ku buyambi bwe omukutu ku PROJOURN media eranga kade kaba kama ulire omupya onkujukiza mwatu subscribinga onyige na kade ako oleme kusubwa update yona eranga ntandise negulire liafe ati eryo mukulu Sammy the Mighty Family and kwotadde no mukulu Bebe cool bano ababiri atenga onako oligulo ye Bebe cool yavuddeyo nakola post atenga post yeyo yadde yakuyamba no mukulu Sammy Mighty Family yagambye yadde tuina political differences na inga ekitufu kiri nti fena tuli bana Uganda omukulu ono nze ne waddeyo okubaako nange engeri gye muyambamu yonna jali n'ekirwadde ekimubala embirizi tujjukire Sammy yavaayo n'agamba abasajja b'omukulu tibabula ate mutu bamuwa kali kanywe okawulire era mu mbeera eyo yayisibwa bubi nnyo ng'essaawa zino ali nakundiri buli lukya basiiba bamukenenulamu butwa naye Bebe cool yavudde nampostinga n'alaga omutima omulala nti ekituufu yadde tetukwatagana mu nsonga za politics naye omukulu ono ate nze newaddeyo okubanga mukwatirako osobola otuwa endowoozayo ku nsonga eyo ate mawulire gaffe amalala ye omukulu omu akubiddwa amasasi wali eruzira era nga businessman yono amanyiddwa nga Richard Sengendo kigambibwa okuba nti ku lwokutaano wabaddewo kye bayita crossfire oluvannyuma lw'omukulu ono ngate ababbi bazze okubba mobile money ate mu kumala okuba nga abajibye omukulu aba ne bakubba amasasi mu bbanga abantu ne badispersing nga ne badduka omukulu ono kye yakoze kwe kusalawo adduke misinde mpola mpola agalewo edduuka lye kumbe omubbi yadde ayimiridde awo n'asooka amwambaza amasasi mu kifuba okukakana nga bambi afiiriddewo bye bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ababbi emmundu babeera nazo kyere poliisi yatugambye nti erina gwe yakutte gwe yalemesezza omu era nga bakutteko omu n'emmundu emu so bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza balabe biki ebinaddirira ku nsonga eyo naye nga ffe tugamba nti mu ggwanga erya Uganda emmundu zaafuuka za buli omu abantu basiba bakubwa amasasi omukutu oli ku PROJOURN media teweerabira osubscribinga gwe omupya ate mutu tweyongereyo.